nze ekigendererwa kyange kyali kyakulaga baana bageto nti muli baakabi oba wakanya olaba. Nobody can make you a slave unless when they use you. Taliba nga bali badde banyambako okufata Museveni tumusuuza ebyaffe, bo bali mu kugujubalira ebinyama nakwatayo anze kasita nfunayo ekyetaano. Mubaleke beeyagalire mu bwa namba 1 nga nkyali ku miguwa kubanga singa enjegere zikutuka. Nze mama wange yangamba nga experience is a good teacher to a fool. Smart people learn from the mistakes of other people or the successes of other people. Bannanga abo mbadde nga nvuganyanga nabo emyaka 2 emabega ngera mbasinga mu buli kimu, academically, physically, philosophically, financially. Please allow me grow. Don't take offense of that. We only live once. We are in our 40s. I'm 41 years old. Museveni si alina okubeera member Uganda Musician Association. Nze kuba Museveni si muyimbi talina kubeera sali musale, temulina kufukamira sali musale naawe kubanga mwe ba creative, ye mwe bagagga, mwe ba producer, mwe Katonda be yasaamu ekyo ky'obugagga. Industry ya Uganda mujjeewo ebyo ebintu bya Museveni ebyokwe nze nasoose wano kakati no, abaana balungi bakabi bali talented, mubawe chance. Ngamba otya nti big 3, what do you call big 3? Bebe baani abo lwaki oba nteekamu okitegeera kye ngamba biki bye twesuubiza twalinga tuvuganyanga okuva edda. Tusobola kuŋŋamba saa zino ndi president wa Uganda ya awadoli president olina kyaliwo gwe mwejereganga naye ku luzzi. I mean, we must be able to grow past that. Be sure nti buli w'okula mu nsi, buli w'otransforminga, buli w'oyiga ebipya, you're going to lose some friends. Buli w'oprogressinga ojja kati fe abamu abaava mu kyalo twalekayo mikwano gyaffe be twalyanga naye emiyembe kusu mu kyalo. Kulwanyisa Bobi Wine mulimu gw'amaanyi nnyo kubanga Bobi Wine agoboli eyababba. The voice of my brothers stand with me when such an injustice is being orchestrated on me. As a matter of fact, ate abantu be batembeeta zate banzijeko eddembe lyange. Agalo gamba bana Uganda n'abatuuliza, trust your instinct, trust your brain, trust your interpretation. Artist si wakuyimba buyimbi kunyumirwa, wabula asobola okuyisawo obubaka bungi nnyo, asobola okukola ebintu ebirala nga akozesa eyo influence neyo attention neyo following abantu naddala aba bulijjo gye bamuwadde. Nalaga ensi nti industry yaffe y'amaanyi kati nayo ne bajja attackinga ne baba compromising ate bannange abaali tebabuuse bo ne batunula kumpi. Bangi badde beebuuza kuva His Excellency gwe tumanyi nga Bobi Wine mu entertainment we agenda into politics ki ekyabaawo ku music yalinganga yadda ku mabbali ate mumanyi era bibadde bitambula nti ne we yagezaako kola concerts ze gavumenti yennyini yateekangawo embeera okulaba ng'eremesa ebivulu bino byonna byonna. Abangi beebuuza nti gavumenti webeera ekulemeseza kitegeeza kulekeraawo kuyimba oba kugezaako nakola bivulu. Olwaleero His Excellency Kyagulanyi Ssentamu president waffe omulonde ate era gwe tumanyi nga Bobi Wine wali in person okuansaringa ebibuuzo ebyenjawulo byemulina ebingi ennyo era kana akadde kamwe mwenna abali ku mikutu gino egy'enjawulo. Banaye mbalamusiza mikwano gyange, ndaba faces nyingi zemanyi then ndaba ne faces nyingi zesimanyi naye nsanyusa obalabako. Mikwano gyange benkola nabo music, Nubian Lee, Southern Magic, Selector Devi, n'abataliwo wano mikwano gyaffe, producer Pademan, producer Tony Halls, ne producers abalala bonna bino bwe tuba tunyumya bansabye muwulireko ku ddoboozi lyange nga Bobi Wine. So I'm here to talk to you as Bobi Wine. I'm sure you've heard from me as the president of the country, but still I'm an artist as well. Banji ba artists ba fan ba music waffe nga batugamba mwatuyimbiranga ennyimba ezitunyumira ate ne muntu wano obubaka mu nnyimba. So we still do music, of course tuli busy n'okukola emirimu gye tulina okukola naye nga kyakola ennyimba ne recently twafulumiriza yakalimba era every once in a while tujja kuba tubawayo obuyimba. But there's been questions ate nga bomanyi nti kizibu okuwa various interviews ku buli omu ow'enjawulo kummwe ate nga tuba twagala okwogerako nammwe. So sazeeyo tuweeyo zino eddakiika entonotono ntekingeeyo questions
buli anokule n'emikwano gyange. Keep it respectful, keep it decent. Watulina abaana bato ababeera balaba bye twogera, njagala nnyo communicating ebintu ebiyamba industry yaffe n'eggwanga okutwalira wamu. Waliwo bakyali bange abali eri n'abali eno. That's an illusion. Ekyo si kituufu luze. Tewaliwo bali, tewaliwo ne bano. Tewaliwo Bobi Wine oli, tewaliwo noono. Kale oyinza okusalawo ko ndaba mu biti ebyenjawulo naye nga si kituufu. Yenza omu just dread ze siina bye n'amashedi ntaddeko n'enkofiira ne bwe mbijjako bino n'enyambala essuuti n'enkyusa n'enzira mu luzungu same thing naye nga mba njogera bintu byebimu. So bakyali bange bakyaliyo bensobola okuwuliza mbawuliza naye ekituufu nafuuka bize nnyo naye bensobola okuwuliza mbawuliza tugezaako keeping in touch. Kyova olaba nti ne bwe tuba tukozeyo obuyimba bwe tukoze tuba twagala nnyo buli presenting kiri. Tetwagala kukyuka kuva kwoli gwe twali. No, twakyusa bukyusa ngoye, twakyusa bukyusa lulimi, twakyusa bukyusa platforms etubyogererako naye nga effe bali ne bakyali baffe era be bali wadde twafunayo ne bakyali baffe abalala abalodimu naye ate era twafunayo n'abalabe abalala. So the same thing naye nga ffe bamu. I don't know if I make sense to you. Yeah. Thank you. Movie ya fuluma Ugandans bali bagala okukirabako. You know, the documentary spin ejebweru naye bana Uganda they want to know the platform abayinza okujja ne bagiraba. Thank you. Twina film documentary eyo ba documenting abulamu bwange ne bakyali bange ne family na biki bye tukola okumala emyaka 6 almost 7. Tena bakufuluma igenda kufuluma mu September. Just zino screening, the promotional screening. Igenda fulumizibwa Nat Geo, National Geographic Channel naye eraga ensi yonna. So zino zolaba screenings tugenda ko is a promotional screening tugenda zikola omwaka mulambo tuzikoze since September last year tugenda zikola paka September wena fuluma okwetoloola ensi yonna so that enegenda okufuluma nga yakabizi filimu ezakabizi bazikola basoka zisudia ne making sure ensi yonna picking attention then never releasing. Of course Dan Magic yatideko. I'm super excited. Yeah. Akayimba ako amazima nalumansi buli omwaloza nalumansi buli omwaloza bagamba you know everyone is making a debate. Akayimba ako nga tukawadde analysis yonna okutandikira ku today wa Dan Magic analysis nalumansi yaliwa. Nalumansi aloluze kubadda togwangamu bubuzo busoko buchokoza. Anyway, Nalumansi mumuwa obudde mujja mutegeera ajja kwejjayo okitegeera mubeere bagumikiriza. I'll talk about the lyrics. Dan Magic producer anayogera ku the music and the production naye ffe kuva dda music waffe tetuyimba just muwawa wabula tumakinga sure bwe tukola oluyimba you know communicating eri abantu ab'enjawulo. So of course that's a love song nga bwe walowulidde naye era luli philosophical and poetic. So nga bwe tubadde nga tugamba buli muntu bwe tuyimba buli omu abeera eyo n'apikinga mu kyapikinga. Kakati gwe kyoba opikinze mu kyekyo toli mukyamu. Njagala ogamba bannayuganda n'abatuuliza trust your instinct, trust your brain, trust your interpretation. Bw'oba ofunye obubaka bwebo mwoyo waayise okukwatako naye nga Nalumansi ajja kwejjayo mujja mulaba at the right time mumuwa obudde. Bulina okusalawo lwaki okola ekintu. Ffe tukola ennyimba one zi communicating ate kirazi having attention. Tetuyimba just muntu kunyumirwa. As a matter of fact abantu abatanyumiddwa luyimba olwo bensinga okwagala. Njagala nnyo abanyiiga kuba kitegeeza ntegedde. You know, I understand that Magic were very offended bwe ba undermining a production ye. Naye ate nze njagala kukongratulating kubanga you know bo producing oluyimba ne lufuluma mu ssaawa 2 ezisoose nga buli critique amaze okuwa analysis. What more do you want? You know, that means it has communicated
mu making sure buli omu awulira oluyimba olwo ate abawe ne kirowoozo kye mu mujja okutegerera nakyo buli awo kina bayamba okumanya nalumansi yani oba banalumansi be baani. Ku luyimba olwo lwennyini omuntu ayinza okwebuuza lwaki Nubian teyabaddemu ne live ate nga tukimanyi muyimba babiri ebiseera ebisinga. Si buli luyimba nti nina oddubeeramu naate era owuliriza ennyo oyinza okuwuliramu eddoboozi lyange. Sometimes seetaagisa kubeera ku buli luyimba kubanga n'ennyimba zonna era okubeerawo tuzikola nga ttiimu. Oluyimba lugenda ofuluma nga lulinamu emikono mingi. Kati for this specific song mulimu omukono gwa Pade, Jaja Pade producer, mulimu omukono gwa Tony Halls, mulimu omukono gwa Dan Magic, mulimu omukono gwange, mulimu omukono gwa Bebe. Nti kino ekintu tukikola collectively nga team. So ekintu kigenda okufuluma ng'abantu bangi nnyo abakitaddeko emikono gyabwe. So in one way or another neweesibeeramu ng'eddoboozi lyange liwulikika, I'm part of that project. Tetuweddeeyo. Naye when I look at Firebase engeri y'oluusi gye musirikamu muteekawo eddibu ddene ku entertainment y'eggwanga Uganda. One, for starters, njagala otunnyonnyoleko Bobi Wine. It is to public knowledge buli omu akimanyi nti gavumenti eno tekukkiriza ku stage but kinaakoma ddi eri bafaaniro abakwagala nga gw'omu. Two, Nubian simanyi oba ne ban yo nayo mweri. Three, I'm sure you miss stage, but to what extent? Thank you. Yeah, kyosembezaawo ekituufu. I miss stage. Kuba ffe tuli ba artist bolaba. Tuli ba artist ekyo kye tukoze obulamu bwaffe bwonna bwonna. Naye ate twazuula nti artist si wakuyimba buyimbi kunyumirwa. Wabula asobola okuyisawo obubaka bungi nnyo, asobola okukola ebintu ebirala ng'akozesa eyo influence n'eyo attention n'eyo a following abantu naddala aba bulijjo gye bamuwadde. So yes, tuli ba artist to missing a stage. Wano we tuli olwaleero twakolawo nga wakuperformingira yemu ku venues ezaali owned, ndowooza venue yokka yali owned by an artist designed for art. Naye kati emyaka giweze 5 nga tetukkirizibwa kukola show awatali ensonga yonna, you know, ombuuza baani eneekoma ddi. Kyenjagala omanye nti okubanga siri ku stage tewaliwo tteeka lyonna lyonna, just bankolako fujjo kubanga balina emmundu ne bajja ne bagamba gwe tojja kweyagalirawo, tojja kuyimba music wo, tojja kusanyusa bantu. So bali mu kunkolako fujjo. Kinaakoma ddi ng'omukozi w'effujjo awanguddwa? Ani ankolako effujjo? Museveni. Lwaki ankolako effujjo? Kubanga alina emmundu, era singa talina mmundu okitegeera. So kinaakoma ddi? Kitulwanyisa okukoma. Ne bwe mulaba nnwana n'emikwano gyange gyonna tulwana kujjawo buno butali bwenkanya. Naffe tufune eddembe lyaffe okola kyetunyumirwa ate ekibeezaawo ne famire zaffe ne ttiimu n'abannaffe abalala bangi nnyo. So bwe kinaakoma nga bino biwedde. Obuuza Nubian Lee naye ali ku baani, Dan Magic n'abalala. Munnange bwe twabuuka ne tugamba tugenda kuyimirira ku mazima, twali bangi nnyo ab'omukwano, tetwali just ffekka. N'emikwano egimu bambi ate obasaasira ne bafunamu okutya era bo tebayimirirawo. Naye abo bonna abayimirirawo nange nga bayimirira ku mazima, si just kubeera bubeezi nti tebaperforminga kyokka. Ono Dan Magic ne Nubian Lee bamala emyezi 7 mu kkomera nga tewali musango. Ono musango gwe ya endosinga okubeera president. Ono musango gwe yali kyali wange, bamusanga nange nga tuli campaign. So ebizibu byagenda bigwira bakyali bange n'abalala nammwe byabagwira lwakuba temumanyi. Mwe muli ku Facebook, mwina Facebook era mwina kukozesa VPN n'ebirala ebifaanana bwe bityo. So munnange naawe oli bw'otyo lwa butakirondoola. Ekyo kindeeta okukubuuza nti before nga tonnagenda mu politics tukimanyi ebyobufuzi byaliwo, but
Bobi Wine wafuuka business e Kampala. Ayagala ofuna erinnya lumba Bobi Wine. Ayagala olya ssente eza government. What do you think about your name and vis-a-vis in money exchange? Your business. First of all, it's not about me. Tekiri kunze siri wanjawulo kufaanana bananga balala bonna. Just namanya kyensobola okukola nensalawo nenkikola era nekibuusa abantu bangi nnyo. Omuntu atufuga yali yasiruwaza dda abantu, yasooka n'afufugaza bonna abaasoma baprofesa abaani n'atunula ni agenda okunwanyisa n'amunyiga, abalala yabatta busi, abalala n'abasiranya, abalala n'abakompromisinga, abalala n'abazisa emisango nga buli wovaayo okwogera amazima nga kugira olaba guno omusango gwe wazza ng'oyasirika. Naye kati neesanga nga nze tanyinaako kakwate. Emyaka gyange gyonna egy'obuvubuka talina wayinza kugirayo nti Bobi Wine yazza omusango guno yakola kino ekikoberobero yakola ki. So nantya nnyo ate bannayuganda ne bampagira. So kati n'alubuuka nze ekigendererwa kyange kyali kyakulaga baana bageto nti muli baakabi oba owakanya olaba. Kyeva nagamba ebigambo oba owulira biwakanya eyo labira ku Kyagulanyi. So kakati bwe nayimuka baana bageto bangi ne bayimuka ng'engeri yokka gye basobola okukola ya mirundi ebiri. Esooka yakugulirira banno noga mugeta ani mukwano gwe ne baleeta buchamani kwata sente genda yogere botyo ani ne baetola mikwano gyange gyonna. Naye ate najja n'ebintu bibiri, ekirungi n'ekibi. Nalaga ensi nti industry yaffe y'amaanyi, kati nayo ne bajja attackinga ne baba compromising. Ate bannange abaali kyebabuuse bo ne batunula kumpi. Nze nga njagala batwala mu nsi ensuubize bonna. Wano olwaleero singa mwena kati eno interview mugikoledde mu State House nga muli ba artist naye nga muze wali ne baba checking ne mujja ne mulaba kyali wammwe nga president ne mu interviewinga. Naye bakozesa mmwe kennyini kubanga Malcolm X yatugamba nobody can make you a slave unless when they use you. Abazungu bajja ano okutuwamba bakozesanga baddugavu bannaffe ne bafuna mwani alina influence ano genda olwanyisa oli mwanga gezaako ko genda olwanyise Kabalega n'ebirala bifaanana bwe bityo. So nena kyemalira akozesa abo ba artist banno abayina influence, akozesa abo bantu banno abayina influence, akozesa abo ba bloggers, akozesa abantu abali influential. So weesanga ng'okulwanyisa Bobi Wine mulimu gw'amaanyi nnyo kubanga Bobi Wine agoboli eyababba. Nja kumaliza nga nkuwa analogy eno nti bwe tubeera nga tulina ssente zaffe omuntu n'azibba, bwe tulina ekisawo wano kyaffe n'akikaba n'atandika ne tumugoba ajjamu oba omutwalo ng'agenda asuula. Kati bwe muba abasiru mudumira ku b'omutwalo omu ye ng'adduka okitegeera. Kati nze mulemeddeko mufata bakyali banga baali badde banyambako okufata Museveni tumusuuza ebyaffe, bo bali mu kugujubalira ebinyama nakwatayo anze kasita nfunayo ekyetaano. Abamu batuuka n'ogenda anze Bobi Wine mumpemu obukadde 5 nja mulabisa, nze mpaayo obukadde 10 nja mulabisa bwe kityo. So bwe batyo batunafuya. Wayingira butereevu mu by'obukulembezi bw'abayimbi era tebwaliwo because Robert Kyagulanyi bikola ki nabiyingiramu ntya wayenda osinga saha ate saha woyaawo era ekyo nekisigala nti no government beyagala osanga bebaba batwala. What do you think about this leadership? Because in 2020 when I visited your home walaga oli very positive about the industry kubanga yebafudde kyemubuli all these years. Oyina okuba oyogera ku Uganda Musicians Association. Yes. Uganda Musicians Association obukulembeze bwayo bwagitandika, nze nali ssaabawandiisi waayo eyasooka nga Silver Kyagulanyi yali first chairman of president wa Uganda Musicians Association. Yatandikibwawo era ojjukira abaaliwo lutwasinkana ku National Theatre nga tugezaako okulwanyisa amateeka ago ge baali batandise okuteeka ku bayimbi. Toyina kuyimba luyimba nga tusazeewo, toyina kuyimba ku topic eno n'ebirala. Ne tugezaako kirwanyisa. Of course Uganda Musician Association yandibadde powerful nnyo, naye omuntu agezaako bakumanga muli basirevu be tasobola bakkiriza kwegatta. Somehow ajja kufuna engeri gy'abawulayawula. Era bwe kibadde paka olunaku lwaleero nti yali reduced
to fighting ne Uganda Musicians Association yali reduced to fighting Bobi Wine. Museveni si alina okubeera member wa Uganda Musicians Association. Nze kuba Museveni si muyimbi talina kubeera sali musale, temulina kufukamira sali musale naawe kubanga mmwe ba creative ye mmwe bagagga mmwe ba producer mmwe Katonda be yasaamu ekyo ky'obugagga kyanaku nti abayimbi baffe bangi tebakiraba neera abamu bakiraba kuba nyumyako n'abamu. For example saha twatulako ne tunyumya era nanebuuzaako nti singa nfuuka omukulembeze w'abayimbi kiki nsobola okukola. Twali ne Nubian, maybe Nubian anaaba briefinga naye yena ntumuwa ebirowoozo byaffe era ntumugamba munnange genda Mukama akulembere okole ekyakabi ky'osobola okukolera ba artist. Naye ndowooza era nga bw'ekyogeddeko bwe gavumenti eno bwe yalaba batuconnectinga ne King Saha n'eremesa okulonda kuba yeteyagala babeerewo okulonda kw'amazima na bwenkanya. Kati omuyimbi ali eyo ekyo tekirina kye kikulaga ky'ogamba kuba abayimbi tulina okuba nga tuli bagezi nnyo ky'ogamba gwe tekirina kye kikulaga. Tumanyi nti tebajja kutwevuma, tumanyi kye tukola tekiswaza. Ne bw'osanga mukadde mukulu, ne bw'osanga jjajjaawo, ne bw'osanga maama wa mukwano gwagamba mwana wange mwebale emirimu gye mukola. Yes, ayinza okugamba nga atya naye at least tewali batugamba nti mutuswaza. No, bagamba mwebale. Yes, abamu baba atya naga nakutumia naye namaliza gamba mwebale. So tumanyi nti kye tukola kituufu, kituweesa ekitiibwa, kitwagazisa. Ate tumanyi nti n'ebiseera eby'omu maaso oluvannyuma nga ffenna tukaddiye oba nga tufudde still amanja gaffe tegajja kuba nga tebatwevuma, bajja kuba batwogerako bulungi nga bagamba waalingawo abavubuka, waalingawo ba artist abayimirira ku kituufu. Kuba si ffe tusoose Fire Lutaaya bamuwaŋŋangusa n'omuwaŋŋangusa n'agenda e Congo n'amalira Sweden ku mirembe gya Amini nga Amini tayagala ba artist bayimba mazima. Christopher Sebadduka yawaŋŋanguka n'agenda e Kenya nga gyayimbira kuba yalinga ayogera ebyamazima. Tekitandikidde ku ffe, waliwo ne bibatta ba Byron Kawadwa, ba Okot Bibitek ne lunaku lwaleero tubasomako ne mu bitabo. So ng'aba artist tumanyi nti tetwagala jasi byakubeerawo. Ffe abamu tuyimbidde for more than 20 years. Tukoze amanya, tukubye endongo, tukyakadde, tubaluse, byonna byonna. But at the end of the day, legacy gy'olekawo yenkulu ennyo nnyo nnyo. Abantu balibeera bakwevuma bali bakwenyumirizaamu. Ffe tuli sure nti bajja twenyumirizaamu kuba tuyimiridde ku kituufu. Buli muyimbi yenna w'abayimba ayimba nga ayagala oluyimba lwe afunemu. Yimba zo nnyingi z'oyimbye ezikoma ku social media ezitagenda ku mainstream. Kikuyisa kitya yayimbanga buyimba lw'okuba nga bijjanga direct radio gyenkolera Simba ligenda ku mainstream ya n'ozikola mu concert right now zikoma ku social media yeah. Mpulira ntya kinnuma tewali artist sobola kupretendinga nti tekinnuma okuba nga nsosolebwa mu nsi yange. Simbye Kiwemula, simbye Kivoola, naye of course kinnuma. Neera manyi ti music wange akola impact yemu. Oyogeddeko ekyogamba nti buli artist ayagala afune music we. Yes, kituufu. Nyinza okuba sikyamufunamu ssente naye nga mufunamu kyenjagala kuba ssente z'amazima ffe twakola ssente myaka gyaffe era twali twamala wano twazimbawo 15 years ago. So 15 years ago twali wano, so twali twakola ssente. Sigamba nti oziyu twazikuta, tosobola zikuta naye kati okufunamu kitegeeza ki? Ndaba nga nyimbye oluyimba ne lukwata ku muntu ne lucommunicatinga ne luyisaawo ensonga ne lukiikirira omuntu, nfuna satisfaction. Twandyagadde ne ssente but for now okumatizibwa ku mutima kyamaanyi nnyo nnyo nnyo. Osobola okukola oluyimba nga tewanayita na ssaawa 24 nga balukozeemu covers endala. I mean, you feel honored, you feel legendary. Nogamba well maybe abantu abamu bandabanga big brother, maybe abantu abamu bandabanga ekyokulabirako. It's good. Naye ate era mmanyi nti oluvannyuma lwa byonna ne bwe tuba siffe naye abaana baffe bajja kufuna mu music waffe. Kuba music waffe takaddiwa. Paka ssaawa zino kyawuliza zi freedom song eza Bob Marley, kyawuliza zi freedom song eza Lucky Dube, eza Chaka Chaka, PJ Powers. So tajja kufa music waffe because we are living, we are, you know, standing for an idea that lives forever.
simanyi baani boyita abasinga. First of all, kibi nti artist yena aba afunye obuzibu, era muganda wange Jose Chameleon stage ye bwe yagwa, waliwo obuzibu. It wasn't a good thing. Namusaasira era nkakasa obammwe oba one of the interviews yagamba ba media people nti yafuna okusaasira okuva waffe. However, ate nkwewuunya bw'oŋŋamba nti stage egudde nga balina gwe baawambye ejjo, nga balina omukazi gwe baakutte, abalina omukuuma nga be bamutta. So neesanga nga ndiringa n'ensonga nnene nnyo ez'eggwanga, nnyingi nnyo. Sikyali wange oyinza okumenyeka okugulu. Yes, nsobola okusaasira personally nenkubira akasimu. Devi nga kibi wamenyesa okugulu. Naye ate toyinza kigeraageranya ku ba minister ne vice president ne speaker wa parliament kubba amabaati. Kati ekyo kintwalira nnyo obudde kuba ndaba nti kinyiga abantu abe Karamoja kumpi kakadde kalamba. So ensonga ezo enkulu ezo zembadde ntera okuwa ennyo amakulu. N'ensaawa nazo baaziwamba nti kati ku 8 nze enjala terina kuluma, ina kuluma muntu omu nga mutufuze bubi. Anyway, nkakasa nti sinze nzeka naye nawe bw'otuuka ku 8 awo naddala bw'obanga wasiibye oliramu ekintu, n'abamu bafunamu n'olusujja, naye tuveeyo. Njagala kusiima ekintu kyewakolera muganda waffe Ashiram nti yafuna obuzibu ku mulimu naye n'omumazaayo. Ekyo kirungi nnyo, si tetulakisanga, naye watali kukubirira bbalirirwe. Enkolaganayo ne Chameleon ne Bebe eyimiridde etya? Kubanga bw'oyogera nabo balaga mu byaddala tebalina nnyo obuzibu nabo, ate naawe olaga tebalina nnyo obuzibu nabo. Era ngenda gattamu ne Mayinja kubanga omanyiddwa olw'okuba nti owa ekitiibwa buli muntu. Naye Mayinja yagamba Kyagulanyi buli lwansanga ndowooza ankolamu ka comedy kuba bwe twasemba okubeera ffenna mu kusika kwa mamisaaki bamugamba Mayinja nsaddamu kukulaba tewakoma awo n'omwana ebbaleti etamutuuka. Kati njagala manya abantu abo okwatagana otya nabo individual era standi egitya ku buli muntu. Kati olaba banaye n'emisango gy'abantu abalamu binteeka kategwe keizi gwe kakati Edi Mutwe bakwate enkofiira n'agiwa omuntu. Kati Edi Mutwe nze namugeza omutwe oba olinze nagumukoza okyegera kati n'ogwo musango gwange. Anyway, nga tuvuddeyo ba artist bana nga bwe ngamba saagala nnyo okuziroyinga ku artist omu, njagala nnyo okwogera ku bintu ebitugatta ffenna. Naye ffe ng'aba artist tuli basomesa era Katonda yatuwa amaloboozi gano tugakozese. Ne si katala oyinza oddikozesa okuyamba banno oba notosobola ddikozesa. So wabaawo ebintu ebitugatta ennyo. Kati ebiruubirirwa byennyina ne bannange ba Nubiani, ba Dan Magic, ba Devi, ba Edi Mutwe, ba Apasi, ba Young Mulo, ba Daxi Vibes, ba Zexi, bani gyebiri. Nate waliwo n'ebiri historical nti gondi twakula naye twayimbanga twavuganyanga nnyo ne Chameleon ne Baby Cool. But that is 20 years ago. Toyinza kuŋŋamba ngetinge stuck in 20 years ago. No. Naye toli ayinza okusalawo n'agetinga stuck there. I mean, growing up
growing old is compulsory, but growing up is optional. Some can choose not. So waba wechi tugata, of course tukwatagana. Banange mbawanye ekitiibwa nga bo. N'ebiseera ebisinga twesanga ng'obubaka tuwaba wanjawulo obanga ebintu biraba mu ngeri ya njawulo. Nze ndaba nti abantu engeri gye bansitudde ne bambeererawo ne banfuula buli kimu ne bampa buli kimu, right from my ghetto days to today, ndaba nga kinkakatako okozesa eddoboozi lyange okwogera ekyo okuyamba abantu bange. Ate munnange ayinza okuba yeesi kyekikola kyekimukwatako. So tusigala tusinkana ku bitugatta, musinkanye ku pate, musinkanye ku show ya muntu, ne mubuziganyako ng'abantu. Ne munnange bimwogerako sometimes weekendera tekitegeeza nti mubeera balabe. No, naye mubeera ne priorities ez'enjawulo. So that is the relationship with my fellow artists. Of course, many of you have omukyalo ono yalowooza nti oba oli awo nandibadde more of their spokesperson, which I want. Zisirimba olunaku lwa leero. For 5 years, abantu bennyini abamblockinga okwe-exercisinga my right, abamblockinga okufeedinga family yange from what everybody knows, music, which we invested all our youthful days in. I've not heard the voice of my brothers stand with me when such an injustice is being orchestrated on me. As a matter of fact, ate abantu bebatembeeta zate bebanzijeko eddembe lyange. So nesanga nga nyina kufocusinga okubeera human being, nga nyina kufocusinga buyinza okuyamba ffenna. So oba oli awo tetusanga nga tuli ffenna nnyo. N'emboozi oba tezikwatagana bulungi. Okwongerezaako ku kibuuzo ekyo. Yes. Wetwogera ku the big three. Mwina bye mwali mwesuubiza emyaka 2 emabega nga mmwe bwe mwaliko ng'abasawo bitakwatagana. What do you call the big three? I think you must not disrespect the industry. You cannot reduce Uganda's music industry to only 3 people. Mukuba ffe twasookawo nayimba abamu tebanaba kuzaalibwa. Nayimba kagoma nga Dax Vibes oba ali mu napi ngoba Fefe Busi tanatandika na P1 kati nabo basita. So temukakanya industry ya Uganda mujjewe ebintu bya Museveni byokwe nze nasoose wano kakati no, abaana abalungi bakabi bali talented, mubawe chance. Okay, Uganda has more than 100 big artists. Kungamba oti and big 3. What do you call big 3? Bebe bani abo lwaki obanteekamu okitegeera kye ngamba biki bye twesuubiza twalinga tuvuganyanga okuva edda. Kati oyinza otya okundeetera, waliwo omwana gwe twalananga naye paatwe waka yansanga ng'asitula miguna gagwe Kyagulanyi nakubanga n'okubanga oli muto oli kyali wange yimirira ontwaleko nengagwe kyali gutekebwa esikali lyange kubanga twalwananga nawe kati tosobola kuŋŋamba saa zino ndi president wa Uganda ya award oli president olina kyaliwo gwe mwejereganga naye ku luzzi. I mean, we must be able to grow past that. At least nze nganze saasuubiza muntu yenna nti sijja kukula, sina gwe nasuubiza nti sijja kuva ku level eyo. No, I mean, we grow every day. Era encouraging ba artists kula ne bokula nabo obongo bwo bu transforming n'otandika okula ebintu mu ngeri endala. Move with those that are moving with you. Be sure nti buli wokula mu nsi, buli wo transforming, buli woyiga ebipya, you're going to lose some friends. Buli wo progressing ojja kati fe abamu abava mu kyalo twalekayo emikwano gyaffe be twalyanga naye emiyembe ku kyalo gye bali, nojja e Kampala nodde Kamocha, kati ate bw'ovaawo nodde Nansana. Like that, bw'ovaawo n'ogende Nairobi, bw'ovaawo n'ogende Bungereza, you keep progressing, you know. Bano obolese mabega tobeerabira, sigala ng'obawa ekitiibwa, buli we bakwetaaze sigala nga naawe obeera useful to them, but grow, please grow. Nammwe ekyo njagala obasaba, allow me grow. N'emikwano gyange, please allow me grow. Don't take offense of that. We only live once. We are in our 40s. I'm 41 years old. Kati abaana bange bansinga n'obukulu bakuze, I mean n'obuwanvu. So we must be able to grow. Yes, Kakala. Mkyalo oli Kasooke. Kakalamu. No, Kakalamu. Erinnya linnyumira. Mr. President, ngenda kubuulira kisooka future ya Firebase.
abaana abakyali awo bakyalina omukisa oba enzigi zikyali ezigule kwaba abaagala oyingira Firebase tukijja ku ggwe. Ekyokubiri tulina kyebuuzaako nga ffe abali wano abatudde wano abamawulire. Mu kaseera kano bwe tubadde tujja tusinkanya ne Cruise n'agamba oba tuli ku Cruise Day principal tagenda kulabikako nga tujja mu kkubo ya nawe nkikubuuza mu kaseera kano bwe tuli ow'amawulire wa entertainment n'owa politics bwe bakugamba nti waliwo ababiri abaagala okumiitinga ani gw'osooka okuwooba n'okuwulira? First of all, ekibuuzo kya Firebase ngenda kusaba Nubian abakiddamu ekya April Fool's Day. Tumekinze sure tujja wano nga batugambye essaawa 5 tumekinze sure zimala kuyita mukaaga. Naffe tubeere sure nti si April Fool's Day. Kubanga nga bwe mutwesunga munaye naffe tubadde twesunze okwogerako nammwe. Era Devine Jona batugambye tugenda kwogerako nammwe. Naffe twesunze naye nga tugamba oba batulimbye. So tuli basanyufu okwogerako nammwe. Bannamawulire nze simanyi munnamawulire nti ono wa politics oba ki era mbasaba muleme kwawula bintu bino. Kubanga erikoke kabadi koka kebakozesa okwawula ku nsonga ezikwatako. Bweyogera ku bbeeyi tojidde ku piki oba mu motoka oba something eyo bbeeyi y'amafuta. Bweyogera ku bbeeyi y'amafuta nga bagamba oyogera ku politics. Ogenda kulya ekyemisana leero. Bweyogera ku ssente ez'akawungo oba ez'omuceere di politics. So mulekerawo byawula. Buli kye twogerako kyogera ku bulamu bwaffe era ffe music waffe tumukozesa okwogera ku bitukwatako. Nubian about Firebase. Yeah, Firebase weeri. Ffe Firebase n'abalala gye bali bangi eyo era nga we twogerera wano studio zibeera open. Everyone is open to come and work with us. Though industry yafunamu akatengo. Nti ogenda sanga ba artist abamu batyo oku associatinga naffe. Abamu batyo okujja ku Firebase okurecording bagamba wali emiwunyo mingi nnyo mu mwafuka ba politician. Ffe tetuli ba politician, tuli bantu ba bulijjo just wakubanga nti politics atukwatako ng'abantu abalala. Naye nga Firebase weeri ba artist we bali n'abayimbi era bemuwulira ba Daxi ojja mulaba nga tatambula yekka era alina abalala batambula nabo. Osanga Zex birangirangi ojja musanga ng'alina batambula nabo. Era mu abo batambula nabo nga era ba Daxi we batambulanga naffe. Ti mu abo era mwe mulimu emirandira gyaffe era mujalaba ba artist abapya nga bava mu abo. Era onootunula mu video ojalaba yesto omupya naye nga otunula mu video ezedda ng'omulaba yali mwana muto. So Firebase yo esigala ekula era ekyasigala ng'ebawa abayimbi ab'enjawulo. Waliwo omukulu eyava mu Firebase emyaka 20 amanya bamukyaka mu Ignatius kola ne Vivian Group yava mu Firebase emyaka 2011 yavuddeyo n'akola interview n'agamba nti ayagala omukulu Bobi Wine amusiime bamuyita Buchaman osobola omusiima wano mu kamera musiima ntya agamba y'omu ku baali backbone ya Firebase naye watuuka mbu ebiruubiirwa ne bikyuka ne biddako walala nnyo so ng'ayagala ove omusiimi ye bw'agamba nti njagala nga munnamawulire ombuuza ekibuuzo ng'okisubstantiate nze sobola okuddamu substantially. Tukubuuze soka weerowooze. Omukyala Christopher yavaayo n'agamba mbu akulota era asabokolako nawe kati abayimbi tebakyasobola kulaba bakulota buloozi. Ekibuuzo ekyokubiri muvubuka gwe bayita RMC mabegaawe yavuddeyo n'alumbako munnamawulire munnange omu ku stage ng'ayagala kukubirako teyayisa bulungi naye agamba akwagala era asaba okusinkana gwe kikulekawa abantu abeeyisa we bati nga gwe pulezidenti ng'ate ayagala okusinkana. Crystal Panda yayimba kana kayimba fumita emboozi empere kineesimisa munange omuntu bwandootako bw'abanga teyalose ekibi omanya ayinza okuloota nga togiza omutuga so yalose tuli mu studio. That's not a bad dream. It's not a bad dream. Keep dreaming. We should have dreams. I'm just honored that I'm in somebody's dream, you know. Let's see what the future holds. About alien skin ogamba ono toto wa ghetto ono
yakubwa ennyo. Yeah, I think he's a talented young man. Give him a chance. A deserving a chance. Fena tukula. Abamu twali babanda na nnyo n'okusukaawo naye ensi yatuwa chance. Ne tetujajinga si nti wabulayo abatujajinga. No. Abatujajinga baaliyo nene abatuwa chance. Nze gwolaba bampazi second chance nga obammeka bannange. So to transforminga ne tukula. You know, bw'obeera omuto okola ng'omuto. Bw'okula n'okola ng'omukulu. So lwaki weewuunya ng'omuto akoze ng'omuto? Kiyinza okuba kiri acceptable sometimes. Naye it's good to give chance, not to dismiss. Naddala kati ffe batoto ba ghetto oveeyo tebamanyi omwana wa ghetto ajjaawo tomanyi waka gyakulidde tomanyi na gyayise kutuukawo naye n'atuukawo just nti atuusaawo bandowooza a deserving a chance. Bw'aba anjagala kimpeesa ekitiibwa era nsanyuka nnyo. Magezi ki genyinza omuwa? Kopa ebirungi ku nze, ebibi obikyawe era obyewale. You know, at least nze artist omuto yena bwantunulira alaba olugendo, alaba Katonda mpadde omukisa n'embeerawo nasooka okubeera standooza nga nyina emyaka 19. Kagoma, I was 20 years when I nakolera Kagoma. Kati giwiseeyo myaka 21. Nkoze ensobi nyingi nenkola n'ebirungi bingi. At least the example Joliaga ekino Bobi yasuula wano kwega feba artists nze n'abalala bannange tulinga ekitabo okisomamu n'olaba. Abagezi batugamba experience is a good teacher, but nze mama wange yangambanga experience is a good teacher to a fool. Smart people learn from the mistakes of other people or the successes of other people, you know. So bwendaba bano ba artists abalala naddala ba ghetto youth nga bwe nakyogeddeko sometime nti nange neeraba emyaka nga 2 egiyise. So era bwe mba nyina chance okulivinga obulamu obwo oba okwadvising omwana ali myaka egyo mugamba nti nokuba ddungi nokuba kyamu, naye bamanye nti buli kyokola kati mu myaka gy'emito kiyina effect mu maaso, olina kyoba ozimba kati. Naye ultimately mumuwe chance, is a talented young man, he deserves a chance. Kati mwesi basinkanye. You know, I keep meeting. Ekibuuzo kyange about music. Abayimbi be Uganda abasinga tuze tubakolako interview ez'enjawulo. Naye nga beekwasa oluusi ekibatwala osabiriza oba mwe kyemuyita okulya mu nsi olukwe olw'ensonga nti tewali copyright nga woolaba mu nsi endala omuyimbi akuba oluyimba lwe anaaluliirako ekibadde tekikyasoboka n'emabegako awo ng'omuyimbi takyasobola kukola concert olwako agwe abanga Firebase Army oba gwe nga president atovangayo ndowooza kwogera ku nsonga ya copyright, ogenda tuwa ku ndowooza ku nsonga eyo. Then n'ensonga endala wano we tuli ku One Love Beach Busaabala, every Easter Monday wabeerangayo Busaabala n'ekiwaatulo. Essaawa zaakakati abawagizi bo abaali basuubira nnyo nti at least ojja lemezaamu Easter Monday oteekengayo posta bo bajje ekiba kibe. Ekyogenda tutangaazamu eno Easter Monday One Love Beach Busaabala yazzeemu okukola era yaddamu okukola emirimu gyayo. Then my last question. Please. Okay, my last question. Okay, kanziremu ebyo bibiri. Thank you. Obuze ebibuuzo no biri elaborate. Obuza nti twakolanga concert wano. You know, kati tukirizibwa kola concert. Of course. I mean, sigezaako kwewaana naye sirowooza nti waliwo artist oba group yaba artist oba crew ng'erina support mu Uganda okuva edda nedda nga bajjuza ngaffe. Era kyabutali bwenkanya okuba nti ow'ekiwatule katumuleke yagalire mu ddembe lye era n'abakumadembe bakomewo eno tuteekewo sente nnyingi nnyo okugezaako okulemesa. Kitegeeza abatutya. Ekyokubiri,
ekyo kindeetera n'okwogera ku mpulira ba artist abagamba nze ndi wakabi nnyo, nze ndi biggest wano, nze ndi kakati oyinza otya okubeera boxer n'ogamba gwe world champion naye ate nga abakuvuganya tebabakkiriza ku muteekawo ringi. Ontegeera kye ŋŋamba? Bannange abo mbadde nga nvuganyanga nabo emyaka 2 emabega ng'era mbasinga. Otegeera ng'era mbasinga mu buli kimu, academically, physically, philosophically, financially, biki byonna byonna. Era engeri yokka gye bayinza okunsinga ne babeera ba namba 1 nga nsibiddwa emiguwa. Era mubaleke beeyagalire mu bwa namba 1 nga nkyali ku miguwa kubanga singa enjegere zikutuka. Era president aba akomyewo. So kabafune chance mukana akaseera beeyagalire mu bwa namba 1 kiringa bogamba waliyo pere wali. Naye gwe ne ba media neteka munyonyonyo gamaze wakabi nze wakabi. I mean yes oli wakabi naye oli bamugulire omukakase osobola okyogeranga waali. So that's how it is. Ba artists abagenda okusabiriza bangi be explaining ati wali copyright. Yes babatadde mu mbeera eyo. Kigenderere bakumanga muli baavu. Kigenda nasindika Dr. Hildaman namulonda artist munange ate MP wange mu National Unity Platform party gye nkulembera era namulonda abeere minister wa arts and culture. Kati tuli bawambe tetulina budget, abantu batukwasa obuyinza era tusobola okuteekawo ensonga zaabwe naye tetulina national budget kuba budget y'eggwanga Museveni ne bibanne bagiwamba. Naye namusindika atekewo policies entuufu ezirina okutambulirwako azenga abayitamu mwena to agree as artists kikye twagala industry kikye twagala. However njagala mmanye nti bino ebirowoozo byonna ebirungi tubireeta naye Museveni ne gavumenti ye tebajja bikiriza kuyitawo kubanga bibagaggawaza mwe ba artist. Ate mwe ba artist muyina kubeera baavu basobole obafuga. Bonooba togenda wa Museveni basali musale kusabiriza tojja kuyimirira ogambe ekino mutta abantu baffe. Tojja kuyimirira ovumirire okubba amabaati. Tojja kuyimirira ovumirire okubba sente zirina okuyamba eggwanga. So balina kufuula sireevu, balina kufuula beega basobole okukozesa kye baagala. Kyanaku nnyo nti bannaffe abamu tebafumiitiriza. Okitegeera twakimbako dda mu kayimba ka byekwaso nti oli buli wakufuula beega ajja ne maka ago nakolera amateeka. Olunaku lwaleero babafudde babbeega ate nammwe ne mukkiriza okufuuka babbeega ate nga temwandikiriza kufuuka babbeega. So nze ndowooza mwe ba artist muyina otuyamba ffe tuli ba artist banammwe ate ffe tukulembeddemu olugendo olw'okununda eggwanga lino. Nze singa naalayiranga president entertainment industry ojja kukyuka overnight. Mujja kuba n'ekitiibwa kye musaanidde overnight. Ensi yammwe egenda kubeera nga yensi esinga okubeera ey'akabi mu Africa overnight. This would be the most popular nation in the world overnight. Olaba Jamaica kikyekola kyamaanyi. Ne kubanga Bob Marley yeji making up there. You know, we've not had so many teams like the team we have. So mwe ba artists kibakakatako mwe ba artists. Okitegeera abantu abalala ba professionals ba doctors ba engineers abasubuzi bonna batwendosinze. Ababoda bampita Ngobi. Bano bakinyozi ba Edi Mutwe bampita Obini. Bani bonna ba embrace ze mwe ba artist abange mubadde kimwagala kubeera bagundi bali. No more. The other question was about the online concert. Oh, online concert tujja mpozi ne kino kankibagambe ng'ekisembayo and please pay attention. Tugenda bawayo ekirabo. Waliwo abantu yabadde bagamba naye nga temutuwamu music. Mwina okumanya wadde tubeera busy bwe tufunayo just weekend yemu nga tuli wamu nga bwe tuli ne timu yaffe ne tuyingirako mu studio ate tunyiiga nnyo. So tugenda kukozesa weekend eno kano ke tuvudde wano mutuwadde vibe nammwe era ku bwe tuva wano tugenda kuyitako mu studio tujja basuubizaayo ate ekyakabi ekirala ng'ekisibo kiggwako. Musooke musiibe tujja bawaayo tune endala nga tugibawanga kirabo kubeebaza kusiiba si bwe kiri musiraamu wangi ffe tujja bawa omuziki omulala
ebyokwanalize nga tubibalekere. Mwebale nnyo mwebalire ddala basebo ne bannyabo. Ndowooza eno conversation ekomyawo. Waliwo kye mubadde mbuuza ekirala? Tewali. President, as President Abudde, Bamta Smith, online like lectures. Of all the greatest presidents that have lived, Gabali associated with some industries, Babayo Nebawa, and all the industries. Thank you so much for what you are doing. But we would like you to top 10 songs as well as playlist when you're going outside the country, when you're driving around Kampala, wow, top 10 tugenda zigabana. Ngenda kuwa satu kale nze nkuwe nnya, right? Kati nze nja kuwa oluyimba lwange olusooka playlist kubeera bwe tubeera mu motoka onakubayo akake no, that's how we enjoy. Nze akange asimanyi artist naye bakayita Soweto Say No to Apartheid. That's my first song. Lubian. Destiny Buju Banton. Then Madara Buju Banton. Akanga akalala Born in Africa original akafire mutaya. Obusibuna. Yes. Heal the World, Michael Jackson. That's somebody. Yeah. Enimero y'oku Buganga hamani basudde. Nyumiranye nyimba za Eri Wamala. Collectively. Yeah. Wow. One Love, Bob Marley, naye ne nyimba za Bob Marley ndala. Mpuliriza nnyo Non-Stop za Paul Kafero. Teziweddeeyo. Basi Dunia. Because you're a current president, current. Nga nvuddeko. Bwe manvuddeko ku nnono. Beera njagala akayimba kagamba byonna bye mwagala kola mubikole naye temuzijukiza lockdown. Okay, thank you very much. Have a good day.